Omutima mpulira guyiika, nkusaba ongumye, ngumye era nsuubiza. Ebigambo bireke, baby, tondeka. Ebyaliwo nakyusa, nayisibwa bubi, lutalo lwakiyekera. Kale nesiga, ngumya era nsuubiza. Ebyange nolye byonna nabireka mbe naawe. Omutima gwange nenkuwa, kyenkusaba nesige, kuba ndiwo. Guno omutima guwo. Ontumbizanga kayitingereyo mu malungu, nga kasana kememula. Ompisa bubi, nga nkoye kwe kugenda. Kibuyaga nga bwakunta enfuufu, siraba nagendaga. Ekireyo mu matumbi pawamukange, mbuze takuse biwata. Kitengejja ku nyanja bwe mpamanta, biroto byantiisa. Kusaba ongumye, ngumye era nsuubiza. Ebigambo bireke, baby, tondeka. Ebyaliwo nakyusa, nayisibwa bubi, lutalo lwakiyekera. Kale nesiga, ngumya era nsuubiza. Nakulabako mu ssimu ya bba wange. Simu ya bbaawo? Nze ndeka, nsiina na musajja gwe galaba. Ng'olwo olubuto walujja wamu? Ndagirirayo gye walunywera mu mazzi, nange ngende nnyo. Kyentegeeza, bba wange Valentino omukazi we mumanyi. Kati ate ogwoŋŋamba otya mbu ate yewandaba mu simu ye? Ate ogambye tolina musajja. Anyway, kyembadde nkugamba kiri nti omwami wange bamuyita Kalimu, nali nkulabyeko mu ssimu ye. Nina gwe muka Karimu, oli mukazi we oba gwe maama we? Oli musiru? Simanyi kaagala kummanya, nkulabikira nga bakadde? Nyabo, sina kitegeera bulungi. Gwe maama wa Karimu oba? Ndi mukyala Karimu, omu bwati, omugole. Anti maama. Saagala olaba bw'oba omanyi nti olina enkolagana naye, okuva naleero gikumi. Nyabo, ne Karimu ogwoyogerako simutegeera, simumanyi nze. Kati nze toŋŋambya Karimu ogwamanyi ne bbaawe. Olwo olubuto olulaba, olulaba lujja kukuyita mu mannya. Oba omanyi nti oyagala omwana, weesonyiwa Kalimu. Omanyi nti olina enkolagana naye, ojja mumusesema busesema. Weesonyiwe bba wange. Ne bwakubeera todamukwata na simu ye, kuba kwekiwunyiriza obuwunyiriza nti wakutte ku simu. Essimu ye girabe nga geyeena, kuba kati ngenda kufuukira geyeena. Bw'oba omanyi nti olina enkolagana naye, naye omanyi nti olina nkolagana naye, nsaba ojja kunsonyiwa, naye nkulabula. Hey! Kale. Si omuka Karimu? Denesi, Denesi, saba oli wano. Ah, mujebale. Kale, naawe gyebale. Kale. Oli bulungi? Nkulabikira nga ali obubi? Ah, saba olwabadde awo naawe n'osalawo weefunireyo omuntu. Kati wagenze n'odda awo n'olaba nga mukwano gwange gw'olina okugwirana naye. Kambuuze, oyagala mukoleko revenge olw'okuba mukwano gwange, oyagala kukola ki? Wali wantegekera ani owokwagala? Olinayo omulala omuntu gwe wali onteeredde awo nti nno gwe nnina okwagala? Tewali, naye ate bairayo seewuunya kuba walonze bulungi. Eh. Mwesaana. Kituufu nnyo. Kyamukaddiya ku kyamukaddiya. Twesaana. Eh. Ko mutuufu ddala simanyi gye wajja kirowoozo n'oyagala Karen. Simanyi naki kye wamulabyemu. Wamulabyemu ki? Ate naye bambi omukazi wattu ye yakulabyemu ki? Naye Dennis nga ddala amazima omuwala oyo omwagala. Nga lwaki? Gwe Dennis mwemba amanyi muli bakwaguzi, gwe n'oli mukwano gwo oli Karimu muli bakwaguzi. Olabika oyagala kwagula mwana w'abandi Dennis. Nakakwabula bameka gwe b'omanyi? Ah, sirina gwe mmanyi naye olabika oyagala kwagula mwana w'abandi. Dennis omwana oyo yeekuumye, oba ebbanga lye yeekuumidde ng'ebyabasajja yabivaako. Naye gwe tosobola kuŋŋamba nti ofubutuse eri mbu era n'omukwana simanya biki biki. Ah, ebbanga ly'obadde nange obadde wali ondabyeko n'omuntu yenna. Nange namwekuumira. Twekuuma ffenna ffenna kati y'essaawa ey'okwefuna. Yeekuuma nange ne neekuuma kati tetwefunye. Ekyo kituufu. Eh, tebalinga mmwe abagenda bazungazunga buli Kuba wamu. olaba feeriya ne feeriya. Gwamanyi ebyo byonna by'oyogera gwamanyi ennugu yo. Alaba naye n'abakazi tulina ennaku. Nyini mukazi wattu yabadde eyo nga mpaanira waanira angamba nga bw'afunye omuvubuka alina six packs omugoggofu omuvubuka omulungi ali handsome biki biki. Neesunga okulaba ku muvubuka ŋŋenda okutuukawo nga lye lidenesi lyange lyemmanyi lyonna liri awo liyiikayiika obugumbagumba nga six pack waali wabaddeko n'emu okuleka akabuto akazimbyezimbyeemu. Badde abakazi bwe tulina ennaku yali eri ajaguza ajaguza kumbe tamanyi afunye kiddofe kinne. Simanyi na kumanya oba yakulerabyemu ki. Yasigwe yayiga okulya empuuta z'oku mwalo. By the way, mukwano gwo namutadde ndowooza okimanyi bulungi. Nagenze ebintu byange ne mbijjayo. Era ekyo kye wakoze osaana n'obugalo. Ensi kirungi nnyo kwesiba ku muntu atakwagala. Kye wakoze kirungi nnyo, ensi yonna yakusanyukidde. Noonya akwagala naawe. Nga nawe wafunye ako gw'oyagala. Aha, kati olina kukola nga nze, funa omuntu oyo nga mwetegedde, ng'akwagala nga naawe omwagala. Atugambe omwagala nnyo. Nnyo. Dennis nkumanyi oli muyaaya. Naye ate Dennis mwana gwe tonjagaliza. Dennis wantulugunya. Dennis n'onjagaliza okufa n'onsindika wa Karimu ng'alina omukazi n'otaŋŋamba. Kati naawe Katonda kkubye omuggo n'akusuulako guddofe pu. N'ate ne Karen ekyo kye kintu kye kimu kye yankola. Laba essaala yange naye weekoze naye n'amusuulako guddofe pu ne mwegatta ddofe ne ddofe. N'ate naawe okiguddemu kuba ekyo ekintu ky'ofunye bannaaye. Kera awo kunsibako nakusindika ewa Karimu nali manyi na bya patents. Nagamba gende ewa Karimu nga kya lunaku lumu. Kantu kaawo kakuggwera awo. Gwe n'obitwala serious paka kugenda kwefumbiza. Nodda mu kuwoomerwa, n'owoomerwa omwana w'abandi paka kumwesibako kugenda wuwe. Nabigambako ebyo. Tompaayiriza wamma. Zunga na bisiraani bye ebyo bye bataakunaaza ebyo. N'ofuna omuntu n'akuzunza buli omu akwegaana. Kati oli naffe omukwano omuto gutusaza mu kabu. Mukwano Naawe ki? otandise okwogera ebitaliiyo. Dennis mukwano ki ogubasaza mu kabu? Olulimi olulogo. Nekiri kikyamukaddiya kyo. Ŋŋenda bakubako omwana. Mujja kutya. Ojja kuba eno nali ddofe eryo nga mwesiimuula ndusuze muyiikayiika nti ddofe ne ddofe. Nga ffe tuliwo tulya ssente na mwana, omwana ng'atukula. Mulirabe. Dennis, ekkazi ly'olindabya naye maama Wena mweronze wena muno n'oseka oyo. obuseko obw'ekirogo. Oyagala, oyagala, Dennis, buno obuseko si bwa kirogo, nze nkusanyukiddeko, ssanyu, ssanyu linzita. Okitegeera? Birabe bambiri, Dennis. Dennis, okimanyi bulijjo naawe sikulabanga. Okimanyi naawe, ebbina liyiikayiika ng'eryali liri ddofe eryo. Birabe nno, buli afunye nnyo byafunye omukazi, naye mukazi. Byonna likungubuka, amabinabina gayiikayiika. Mwetomedde Dennis. Karim. Onje? Ndi munyiivu gy'oli. Ate oli munyiivu oti? Okimanyi nsanze ekikazi nga kyonna kinene nga kumpi kituzaala ffembi nze naawe. Naye Kikazi omanyi ah, kikazi kiri awo kinene, eh? Kinene wano wonna So kijja. kinene kimpimpi. Kiddugavu. Ate kikusanzeeko? Mbadde ntambula ebyo ebyentambula ebyange nga nzija kulaba. Sijja nkisangidde ekikazi nekinangira. Naye lwaki Karimu mutulimba? Lwaki onimba Karimu? Ekikazi okiyita otya? Ate nnimba ntya? Walayi mbuulira amazima, sagala bintu byakunimba Karimu. Walaba ebyo omukazi? Omukazi yajja ewaka ng'akaaba, agamba simanyi abangobye mu nnyumba, nsaba wakubeerako. Nga omanyi omutima naye ogw'ekisa gwe nnina, omukazi ne mugamba ogira obeera wano, kuba by then wali tunakola pulogulaamu gwe ojja ewaka. Kati omuwala kikazi ekyo ky'ogambye ne muyamba n'atandika okubeerawo, naye omukazi n'atandika okukola ebintu by'ekisiru. Kati ne ntuuka ekiseera ne ntya okukuteeta ewaka nga gy'ali, ebyo byonna byonna bye nakulimba nti mukadde gy'ali biki biki, nali nkulimba era nkusaba onsonyiwe. Naye Naye amazima Karimu, ekyo ekikazi kumpi kituzaala ffembi, era kyonteekako amazima kyo kyensaana. kituufu, kituufu era sinakikuteekako, wabula ekyo ekikazi kyekyakoze kyatandise okunsibako ebintu, kigamba tekigenda vva waka, osimanya kigenda kuntwala ku poliisi, kibagambe mbu simanya kiri lubuto lwange mbu nakikwata, naye kyesikolangako byenkola ne byesitasobola kukola obimanyi. Naye ng'okakasa tekiri lubuto? Nga mukakati oyo mukazi mufunisewo olubuto gweoba olaba. Karimu, sagala bintu byakubeerawo ng'onimbalimba. Sobola kulimba naye Kunumya mutima sibyagala. Sisobola kukulumya mutima, ekyo kyo nagamba tekijja kusoboka. Naye waliwo omwami gwe mmanyi, bampadde namba ye ne baŋŋamba wa poliisi investigator w'amaanyi, nga kyengenda okukola just mukubira akasimu ajje yagenda otuyambako ekyo ekikazi kituviire ewaka, oyingire amaka ago mirembe. Akukazi nga mmazeeko emirembe, sikyasula waka. Maye ensonga lwaki obadde tokyantwalawo? Sikyasula waka kati, kati nga ntya wekikubira awo, olaba nange nkiriyo ekikazi kirina omubiri, kikuba ekigere wansi ennyumba yonna amabaati ne gakankana. Naye kati ono investigator gwengenda okukubira Ekiŋŋamba simanyi oyo Karimu onoomukwatako bw'olubuto lwange sebajja njadusesemu bajja kulunzijamu ekyonfe. Ogenda kunsonyiwa nnyo ku lw'ebyo ebintu, naye ekyamazima kiri nti oyo omwana naye nga mmala okubira investigator kuba enamba baagimpadde. Kasolo mugi omumanyi? Kasolo mugi seeka. Wanyi mukama wange. Oluusi nojja. Yesebo mukama wange. Kati ensonga ekuyisizza wano, Yesebo mukama wange. Nina omuntu ammazeeko emirembe, buli kimu kyenkola ntambuliramu. Yesebo mukama wange. Omukyalo ono omulaba? Yesebo, omulaba ssebo. Omwetegereza? Mwetegereza ssebo mukama wange. Ammazeeko emirembe buli wenzira. Kiraba, nja mukolako- nja mukolako Annemesa mukama ne wange. mukyala wange okubeera naye Ate kiba emirembe. kirungi, tekiba kirungi. Otegeera? Tekiba Kati kirungi. njagala omunkolereko. Yesebo mukama wange. Njagala mu ngeri yonna esoboka, kwanze bangaye byonna mbikulekere. Baba mbisobola bulungi kuba bye nasomera mbisobola bulungi mukama wange. Kati njagala okinyambeko, Yes, sir. obikwasaganye. Yesebo. Tadda waka Yes, sir. yadde okuyitawo, anneesonyiire ddala mu bulamu bwange, taddamu ku kintu na kimu. Kale mukama wange, nja kisobola mukama wange, nja kisobola bulungi. Era njagala nsigale mu mirembe gyange ne mukyala wange nga tetulina kizibu na kitusumbuwa. Ezo kitegedde bagenda bikolako, saagala obe nakutya, buli kimu kigenda bba fine. Ebyo byenkolako mukama wange. Kati Yesebo mukama wange. Akasaala babadde bakaŋŋambye. Yesebo mukama wange. Era njagala bino byonna oluggwa. Era nja bikola bulungi, gyomusala tewali buzibu. Nja bikola, nja bimaliza kati kantiri tewali buzibu. Yesebo mukama wange. Mmanyi njagala tugende. Tugende malo mundaga. Eh. Yesebo, tugende malo mulaga. mukulaga. Tugende Then mulaga. tulabe ekirabo kanzije. Mukama wange, ha, omulimu gwampa gwenyinako wengutuuse mukama wange. Nabadde ndi awo nabawo omusajja omu ankubira akasimu nga ayagala kumpa omulimu gwe gumu guli gwe wampa. Ogwokubega? Ogwokubega. Ngenda otuukawo ekyanneewunyisiza nensanga ng'omuntu gwali naye ate oli gwampa okubega mu kyalo kirabo nga gwali naye. Wagenza okutuuka ng'omwami oyo akuyise, omuntu gwali naye ye mukyala wange Kirabo? Eh, gwali naye ate naye nga alina gwali okumpa ate mubegere. Ho! Neŋŋamba Omukyala owange nga yalina yennyini omusajja nyini omulala. nyini. Ate nga n'ekirala ye musajja oli gwe nali mbega abaali mu mmotoka era alina ekirabo, kitegeeza balinako we batuuse. Juzi lwangamba nti wamulabye n'omusajja mu mmotoka ya Subaru. Nkiraba. Era ye omusajja omu gwamusanze naye. Ye ssebo, kati era y'omu y'oyo baali mu mmotoka. Kirabo wange oyo yennyini nyini mukama wange. Nagambye o kyokka naye nga alina gwe yala mubege, kyokka ali mu bwenzi ate era ayagala naye mubegere omulala, ye mubegere owuwe ate naye ng'ali ku wuwo. Oba amulimba limba. No, bino bintu binyingidde mu mutwe kubanga mukazi wange mwagala nnyo, mukazi wange alina olubuto. Kamange Kati kyembuuza, Yes, ssebo. wabasanze bali mu mbeera ki? Ngera abaagala babeera ngera beekutte bulungi, nga beekutte bulungi kuba tebantidde we tebamanyi nnyo, naye nga nekisi nga baze kuba mukama wange. Bali baagalana nze ku kyenalabye bali baagalana. Benywegerera wa mu nnyumba? Wabweru, naye ng'era kale tebalina kye batya kuba ndowooza n'oli amanyi nti batalina na musajja. Babadde mu kifo kya lukale. Kyalukale naye nga tebalina buzibu bwonna bwonna. Kamange natidde. Lwaki omusajja olaba omukazi ng'alina olubuto, omanye olubuto lwa musajja mulala, ate n'obeera ng'ate omuddako? Mukama wange, abakazi balimba. N'omukabasanya. Abakazi balimba, ayinza oba yeye mulimba nti lulwe nga naye amubbira awo. Kuba kira muganda wange bw'ava ewo n'akugira ne bwadde ewooli era nja obanga mugamba olubuto lulwo Lise. laba byewankola. Amagezi kati nkole ki? Omusajja oyo yeetaaga kusiba, olayiyamu ng'omusajja yeetaaga kusiba. Mukwate musibe. Ye yeetaaga kusiba, kyekibonerezo kyokka kyokka ky'oba olina omuwa, tokola kira kyonna, yeetaaga kusiba. Ebintu bino engeri gy'obasanze mu kifo eky'olukale, Yes, ssebo. njagala tubigende mpola era mu kiseera kino. Yes, ssebo. Mu kiseera kino saagala mukyala wange kumanya nti nina nekyentegedde. Yes, ssebo. Ngenda kigenda mpola mpola era njagala gugende mu maaso n'okubeera ng'okola ki, ng'obaketta obalinnya akagere. Njagala obasinkane nga bali mu kikolwa. Yes, ssebo. Onone tubavumbagatire bwe tuti, omusajja omukwate muteeke ku poliisi. Awo kiba kirungi. Sinakindi nsobola omusala. Kamanga okusala kiba kibi. Ate lwaki simusala? Okusala kiba kibi, ate aba taboneredde. Kati olwana musoma mukomera agenda kubonerera ki? Ali akawunga enseke zimulume, lwekijja okuba kalekaleko. Esikulima enseke mukomera ziruma. Omusajja agenda ku mukazi w'omusajja. Ate mpula bw'oba sikisa n'akawunga ku seminti kuli, manya babakubisa chapati ku seminti kuli, ajja kubonaabona nnyo ng'ali mu kkomera. Naye bw'onaamusiba ajja kuba taboneredde. Kuba omuntu aba waafa waafudde, aba taboneredde, walibadde omusiba busibi. Naye bw'omutta oba taboneredde. Ku nsonga eno, kyogenda okunyamba kiri kimu, Yes, sir. tolekera awo kubega bantu bano. Yes, sir. Era nga mugaye mukyala wange sigenda mubuulira nti ntegedde. Yes, sir. Yagenda kubeera awo alebe manye nti, Valentino wange ali awo bw'atyo talina kyakola ki. Yes, sir. Talina kya, naye nga ntegedde. Vise weebale nnyo okubeera ng'oli musajja mukozi mulungi. Ndi mukozi muganda wange, nkolera ddala. Ensonga nkulaba ogikoze. Ate se Nkolera ddala. wabakubye ekifaananyi. Ekifaananyi. Ne mulaga obubaka ne mugamba bano ani? Nja bakuba, genda kamera njina nja bakuba njikulaga, nja kulaga. Nja Abakazi kulaga. nga bazibu nnyo. Bazibu muganda, naye ayinza oba nga mulima nti olubuto lulwe. Ate abasajja tulimba nnyo. Olaba otya muka omusajja alina n'olubuto? Andi, andi, Awuliriza. Olubuto omukazi alina olubuto, omanyirawo nti olubuto lwa musajja. Si lulu. N'omukwana mu mbeera eyo. Bayinza okuba nga beeyagala dda, ng'era n'olubuto naye amulimba, gwe walunfunisa, ng'amubbamu ssente. Watya nga muli mu kikolwa, akaana k'omusajja ne kagenda ne kakuluma omuggo gwa Musa. Olaba- Kaguluma. Wabula, ha, ayinza okubuuka nagamba nfudde nze. Anti kye ŋŋamba, ayinza okuba nga amugamba nawe olubuto olwo gwe walunfunisa. Kazi balimba nnyo muganda wange, kazi balimba nnyo. Vise. Manyi mukama wange. Ntwala akawo ku siteera. Kale mukama wange. Kale mukama wange. Abakazi bazibu nnyo. Lwaki mwegaddanga n'omukazi n'omusajja mulina olubuto? Ayinza okuba nga amulimba nti olubuto lulwe. Ayinza okuba nga amulimba.